nafwe mulaba nganze bwendi otraining y'abatoli bino ne batunulira mpisazo empisazo ige tuwangala ne banno bahandling otya oyogera otya obaana mwana owoba kubanga maje muli mu motoka esooka okulumuja sikikwongera bukambwe olikutunule ngaokana bananye bwenna olubuliki mujasi no ekyokubiri moto yokubiri kyokuba omujasi kikujjaako obuntu obuntu okutegeera nti wensuna deo alumizibwa wenatanakola kikusooka wensuna osigala nga kyekimusuna mulala wowulira nga bulumi webuli tosuna ekyokusatu kyonna kyoli omusirikale abooluganda abakona ab'emikwano balina kyeyagaliramu so sikweka okukola ekyokuna okola byonna katonda byekusobosezza okukola naye ngaokimanyi nti sikwayinza okumalayo okunyuma amateeka nokwamayo mundegede nga sinagenda kuyakutano kansoawuwagazi nokubeera tuli kampala temulina nnimiro abasinga naye abalina ennimiro ojja kusanga muliraanwawo nga enjala emulumye si lwabwe afuutanwa nga asimye muwogo amufumba alina musepiki bagenda kulya bwenda gwe n'okunga ekipaalo mubookya aba yamenya amateeka okubba muwogo atali ki naye ze ensonga z'okulya nti njala ataasa edda tetufudde mabega abalunga abantu abakulu mu njuku waalingayo bitaawo obuzima gombolola omuntu eyabbanga emmere tebamutwalanga mu prizoni bamutuzaga ku kitaawuzi mayumba 13 n'olugombolola bamugamba kati genda olima olubimbi nga lunene ewoyo gwobyeko emmere gwalumalira ngaakoyagaba kanze nnimewa naye nga tebagwokya lwamyera oluusi nga njala tekiri kyemmuto ey'okuna kola owa musirikale byonna katonda yakusobosezza okukola naye ngaokimanye mutima si gwage okumalayo okumanya amateeka mu kwagala kitegeeza ki kimu ku byo byeri okubba obumenyi bw'amateeka naye obuyeki moto ey'okutategenzeo okola byonna katonda yakusobosezza okukola ngaokimanyi si gwe asoose njagala kubategeeza nti gavumenti eriwo yeteekateeka omukulembeze agenda okusikira gavumenti eyo simanyi oba muntegeere gavumenti eriwo nga pasita obanga reverand wa wano obanga omusumba wa wano yateekateekera anaamodera mu bigere era yakola handover kitegeeza nti gavumenti eriwo enkulemberwa ezekuseresere pulezidenti yeteekateekera omukulembeze yenna agenda okumuddira mu bigere ntegereke jagala muntegere obukulembeze obuliwo nga kyeyamaniero si wano ono yateekateekera kyeyamaani omulala n'amuddira muki era abeerawo nga nga wazze wano osi namwogerako ebirungi era namusabira akalo naye chairman program za gavumenti era ezimu ku nsonga enkulu CDF zaalumako essira kwekulwanyisa corruption nsaba abakulembeze abali wano corruption etandika naffe fe tuteekawo corruption tewaliwo omulala agiteekawo bwe tugirwanyisa ekolaki egwa evaawo era esobola okuggwawo president enaku zino ali ku buzibu nti alwanyisa corruption naye baagirwanyisaamu agirwanyisa muffe kubanga ye singa yali erimu ye yandibadde agikoze eki tagirwanyisa naye ffe tulikolaki n'olwekyo tubasaba mwenyigire mu kulwanyisa corruption eyo yemu ku ndowooza ya CDF kwasinga okufokasinga ennyo okulwanyisa corruption ngena okwetoolola ku nsonga y'enteekateeka za gavumenti zebakoledde oba zetukoledde ebigambo bingi ebyogerwa olwaliro batwanjulidde abantu bannaffe kabineti nga bwe natambudde nayo
bali muleya nzinako kwamba uniform simaro nalizode nyine suit nabale nyambale suit nzijawo naye njaga twagala kulaga President Museveni ebintu byakoledde eggwanga ngenda kwogerako nga kimu abasigadde abalina okukitegeera munaagaziya amwogere emyaka ana myaka bikoze bitya naye abamagye ffe sijagamba nti ffe bazibu okusingamu kubanga ffe tutendekebwa ogenda okuba mutendekero gwamaze okutegeera kyokola nekyolina okubeera naye okuteeka mubantu disipulini abakulu Katonda ayagala omukulembeze waffe abantu abakulu okubateeka mu disipulini ate nga twagalana sebo nsoma papa nafuna kadi kasita nabuuza ebibuuzo bibiri nabuuza nabuuza Akram kyakye ni luda naŋŋamba eri kirinnyabigo saddamu kubuuzabuuza kubanga waliyo kinobe nga waliyo nyabosi osika wano agamba nja kugenda naye mukujja nze ndi ku state house nandi mata nyongo wadde ndi sector commander mukawempe division fenna tujja twogedde tutambula fa obubaka obukulu bwesooka kwebaza we bali kukumaakuma abantu katonda ye bali kusaba mafuta ge n'okumaakuma abantu okubalaga katonda oba omuntu oba talina katonda oba talina mpisa omuntu bw'aba ne katonda olwo empisa aba azifune n'okusala empisa kintu kigazi nnyo ekirimu okuyamba banno ekirimu okusonyiwa bakunyiziza ekirimu okwetondera gwonyiziza ekirimu okuyamba bamulekwa tubasaba mwenna abali wano mulaajana nnyo security nti gavumenti ekoze kimala gavumenti ekoze ekimala naye nammwe mutumye abaana bammwe okugenda okuyingira mu forces kufa abali wano lwaki mwe mulowooza nti owagundi yalina okufiiririra naawe weereza omwana agende mu ki fenna bwe tuli wano tuli bazadde naye tusaba abalala security ng'abaana baffe bamala okusoma tubasindika bulaayi ne tusigala nga tukaba twagala ki mutuwa abaana nabo bayingire mu forces bayambe ku security gye mulaajana babawe obutebenkevu bwe mwagala bwe muba temutwadde baana ate nga mubanje obutebenkevu abagenda okubukuuma ng'abamu mubasindika e Bungereza baani tukwataga ffe tuli baana bammwe naye mutwongere abaana baki basobole okukuuma obutebenkevu abantu bangi babakolako effujjo nga gwe bajjako abaana bo ne bagenda e Bulaaya abaana bameka ne batandika okutulugunya nga tewali wasobola kubagambako so senga abaana babaddewo bandibadde babagambako abantu bangi abakola ebyambyone ku kitundu tebava Bulaaya tebava bweru wabula bakolagana n'abaana bammwe abali ku kyalo olw'okuba tewali akola ki ekyokubiri mulime kuzibira bamenyi b'amateeka bwe muba mwagala okukulaakulana n'okugenda mu maaso abantu bangi balowooza nti gavumenti tekoze kimala naye mwenammwe temukoze kimala kuyamba gavumenti eno kukola amakubo agayinza okujjawo ebitali biki bitebeeka so n'olwekyo mbasaba mutuwa abaana mu forces zonna mulabye osi abadde wano neyeebaza ssentebe nti ye bw'afuna ekizibu ssente baamuyamba
abatuuze mwenna abali ku kyalo kuno mukolagane ne OC wabula mukolagane naye ku bya security so sikolagana naye kuyamba ku bamenyi b'amateeka kuva mu kkomera kubanga abantu bangi babeerawo ne balemesa enkola ya security nga wamulimu gwabo kuyamba ku bamenyi b'amateeka kuva mu ki mu kkomera muleme kuwa OC nguzi kumulemesa kukola mirimu gye ekimuwangazizaawo emyaka ebiri nga bwabagambye osanga tannakola mulimu naye n'olwekyo tubasaba enkola eyo gyetubadde mukolagana naye nga tabatulukunya nga tabayisa bubi nga talya nguzi mumwongere support n'asanyuka nnyo nga enkolagana eyo weri oba tunasanyuka njakusaba munzikirize igambo lyaobudde wumbawumba ba programu media mukama wange.